Kaakati nze ŋŋamba bweti, omukolo ogw'ennono n'obuwangwa gubeere gwa nnono na buwangwa, ogw'ebyobufuzi gubeere gwa byabufuzi. Si kirungi muntu kugenda ku lukuŋŋaana lwa byabufuzi n'agenda ng'akaalakaala n'ekifaananyi kya Ssaabasajja. Ogenze okubya olukuŋŋaana e Masaka e Buddu, oli wa Nuupu, tugambe ogenze n'ekifaananyi kya Kabaka okaalakaala nakyo, ate ogenze mu lumbe mu kwabya olumbe, ate okaalakaala n'ekifaananyi kya Pulezidenti Museveni. Mugenze kwabya lumbe, awo n'oba otegedde Yezu kye Bulaza Namatimbo yeeyubudde efuuse ekisaanyi. Etandise okulagira ddala kkala zaayo entuufu nti teyali Namatimbo. Owaaye ssebo mukulu, mu maka go yogera ng'ayogera ku lw'amaka go nti omuvubuka yenna ajja okuwasa mu maka gange. Bw'obeera wa DP togeza nga n'oleeta ekifaananyi kya Norbert Mao. Bw'obeera wa NRM togeza nga n'oleeta ekifaananyi kya Museveni. Bw'obeera wa NUP togeza nga n'oleeta ekifaananyi kya Bobi Wine. Nze mu maka gange mujjamu kifaananyi kya Ssaabasajja Kabaka yekka. Neereka kwogera ku lw'Abaganda bonna kubanga Abaganda si ggwe abasinga okumanya ebyobuwangwa n'ennono. Ggwe oli mwana muto ku Buganda, leka kulowooza nti ggwe asinga obukadde mu Buganda. Kitegeeza nti waliwo Abaganda abakusinga obutegeevu n'okutegeera ennono za Buganda ate nga bazisomesezza obulungi abaana baabwe b'oyagala okuwabya essaawa eno, b'oyagala okukozesa ensobi. Okusooka wagamba nti si kya nnono, si kya byabuwangwa era kikontana n'ebyobuwangwa n'ennono zaffe okutwala ekifaananyi kya munnabyabufuzi byonna. Tewayogera kya muntu, wabula wagamba okutwala ekifaananyi kya munnabyabufuzi byonna ku mukolo kwe batutte ekifaananyi kya Ssaabasajja Kabaka oba mu kwanjula, naddala emikolo nga okwanjula oba emikolo egy'ebyobuwangwa. Omusajja omu n'avaayo oba omwami omu omuluŋŋamya w'emikolo n'avaayo n'annyonnyola bulungi Abaganda n'abategeeza nti okuwagira Buganda oba okutwala ekifaananyi kya Ssaabasajja Kabaka ku mikolo tekyali mu nnono za Buganda oba si kya nnono za Buganda, wabula kwali kuwagira gavumenti ya Buganda eyali gavumenti etasolooza misolo oba gavumenti etasolooza misolo nga twaza eggwanika lyayo. Kitegeeza nti buli kifaananyi bw'okigulayo nga kya mutwalo mu Buganda, wiikendi we wabaayo emikolo nga 100, kitegeeza Obwakabaka bwa Buganda bukutte ssente ezeegasa omulundi gumu oba wiikendi emu bukutte ssente ezeegasa, kubanga mu Buganda bwe mubaamu emikolo 1000 nga buli gundi ya mutwalo, kitegeeza buli wiikendi gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka esobola okuyingiza obukadde 100. Sorry, buli wiikendi esobola okuyingiza obukadde 10. Kaakati ovuddeyo okyusizza olutambi, okifudde ekitali kya buntu oba okifudde ekitali kya bugunjufu. Kiyinza okuba ekitali kya bugunjufu oba kiyinza okuba ekitali kya buntu, naye mu maka go, nkiddamu, mu maka go, nnyinimu Sseggwanga Ronald Muwenda Mutebi owokubiri tabeera mu comparison yonna. Temumuleeta mu comparison yonna. Bw'ogamba nti ewali ekifaananyi kye tewalina kubaawo kya muntu yenna, kitegeeza ne mu mayumba g'abantu omugobyemu. Muleke kuteeka Ssaabasajja Kabaka mu competition, muleme kumujja eri gye tumulabiranga nnamunswa, mumuteeke ku mudaala, mumuteeke ku minzaani, buli muntu atandike omupimaapima. Ekifaananyi kya nnyinimu wekiba nga tekirina kubeera wali kifaananyi kyonna, ekifaananyi kya nnyinimu wekiba nga tekirina kubeera wali kifaananyi kya muntu yenna oba ku mikolo, kitegeeza ne mu nnyumba yo tekigwanidde kubaamu, kubanga ne mu nnyumba yo mulimu ebifaananyi. Naye mu mayumba gaffe otekamu ebifaananyi ekya maama we, ekyabaana bo, ekyabalolomodo wo n'ekya Ssaabasajja Kabaka. Ssaabasajja Kabaka w'atalina kubeera we wali opposite ye. Ate nze nnenya omu akiteeka ewali ekya Museveni, kubanga eyo opposite ye eyagala mumusaanyaawo yavaayo nemwewerera, alabye Kabaka Mutebi Mukama, alabye Kabaka Mutebi. Kabaka w'atalina kubeera we wali opposite ye. Naye bw'oba osobola okumuteeka mu nnyumba yo, buli wamu asobola okubeerawo. Okuggyako mu kabini. Ŋambye nti bw'oba osobola okumuteeka mu nnyumba ye wali ebifaananyi byo, buli wamu asobola okubeerawo okuggyako mu kabini. Ekituufu kiri nti okosezza nnyo Ssaabasajja Kabaka okulwana entalo zo. Olinnya nnyo mu bulago bw'abantu ng'olwana entalo zo, naye ng'ozirwanira mu linnya lya Ssaabasajja Kabaka oba mu kifaananyi kya Ssaabasajja Kabaka. Kakati oli ku mwana wa munno, omufuukidde ekyewalula, omufuukidde empagama mu bulago. Kyokka ate gy'okoma okumuwalampa, gy'okoma okwolesa omutima ogutali gwa bukulembeze, gy'okoma okwolesa okubuusabuusa obusobozi bwo mu bifo eby'obukulembeze. Kubanga nandirowoozezza nti ggwe omusajja omukulu nga buli mwaka oggulawo omwoleso ogwa CBS Pewosa oba oluusi n'oguggalawo, nga ggwe atamanyi mugaso gwa marketing ku myaka gy'olina, ng'okyasobola okugenda mu lubiri buli mwaka n'oggulawo omwoleso n'okuguggalawo n'oguggalawo, nga tomanyi na mugaso gwa marketing, nti owa National Unity Platform atambula ne National Unity Platform oba n'omukulembeze waayo okumuwanika yonna eyo gy'abeera ayitidde. Kakati mbuulira, nsobi ki owa National Unity Platform gy'abeera akoze gy'agenda okunona omwala n'abajjukizaako nti bannange, nze ndi wa nkyukakyuka? Kyokka nno oyinza n'okwesanga ng'abamu beefunira na mu nkyukakyuka. Enkyukakyuka ye yabagatta okutuuka ku kkula lino eri okugenda mu bakadde okwanjulwa kw'omusajja. Ate oyagala enkyukakyuka yo bagikuwa omugongo olw'okuba Mayiga ye alina by'anoonya ebibye mu buntu. Naawe osussizza nnyo obujja, naawe osussizza nnyo empalana. Sala pressure. Era mbadde ŋŋenda n'okweyongera okukusaba nti salako ku busungu, nti owa DP bw'asitula ekifaananyi kya Ssaabasajja Kabaka mulaale aziro ng'aze ali mu Buganda, ate abazzizza musango ki? Abazzizza musango ki nga Katikkiro omulamba asobola okwesitula n'agenda mu State House n'agamba abantu nti temukyabanja gavumenti, n'ayogera ku lwa gavumenti nga ye bamwokyezaayo? Ekifaananyi kya Ssaabasajja Kabaka kyakivve nnyo omunnabyabufuzi okukiwanika okusinga Katikkiro okugenda mu State House ng'eno abantu bali mu basenda mu Lubigi n'adiringa neyabasenze. Ekifaananyi kya Ssaabasajja Kabaka kulaale kifuuke ekibi ennyo okusinga ow'embuga okulaga nti ye mwetegefu okutambula ne Museveni aziro ngaazi abawaayo ssente mu ye kye yayita okuwa obwakabaka ekitiibwa, ne baba abaana ba Buganda bavundira mu makomera. Ekifaananyi kya Ssaabasajja Kabaka kikkirizibwa okukozesa mu byobufuzi kubanga tutambula ne Kabaka waffe. Era yensonga lwaki naye bakuyita Swaziland, togenda ng'oyambadde nga bukete olw'okuba ogenze mu bambadde leesu, era naawe olina kugendera mu kkanzu. Kitegeeza Buganda olina okutambula nayo buli w'obeera. Bweba Buganda olina okutambula nayo buli w'obeera. Kakati ate nze ndi mutembeeyi wa nkyukakyuka, kubanza ate ne bwembeera mu nkyukakyuka nsobola otutembeeya Buganda, kubanga ne mu nkyukakyuka mpeererezaayo mu lulimi Oluganda. Kitegeeza mba mmaze okutembeeya ekifaananyi kya Ssaabasajja Kabaka. Tuveeko, beera gy'oli, lyaffuwuuka ekkuta, naye tuveeko. Tojja tutegeerera nga ffe Abaganda. Osobola otutegeerera enjuuyo, so tutegeerera mu bintu ebimu, naye ku choices zaffe ate togenda kututegeerera. Bwe ŋŋambanga nti nze nze kuwasa Namayega, Namayega munnyime, kuba nze ntambula n'ekifaananyi kya Bobi Wine buli wembeera, oba nze nkolera amateeka, nze agenda okuwasa Namayega okuva mu makaago. Naye oba okimanyi nti sigenda kuwasa Namayega, toinfluencinga, toinfluencinga kunkubira ku mikolo olw'okuba ŋŋenze n'ekifaananyi kyekyo kyenzikiririzaamu. Nange nnina eggwanika lye njagala okuwagira. Oshegedde? Kale baaba akunkumire ntonaddamu.